Erulirimu kusanyo liba demba iziba masomero ga light school zivulenga ni light college katika mu oluvanyuma lw'okuyita ebigezo bya Siniiya Eyomukaga. Abamu kwa hizi abadaba sanyi febien suso, beba ziza katondolo kwa sobozi soko ito obulungi ebigezo, kusane somero liabwe, iranga weba nyonyola. Amanya gangeze na Lubama Faith, nga namaze form 6 last year, nafunye 13 points, nga I was doing deg, nebaza mkama yan sobozi zofuna points, sezo, nebaza nyo wazade wange, sister wange sora mwela vila mwebaza nyo, ya mbelela onyo. Amanya gangeze na Kunilian, nga nakoze bulungi anafunye 18 points nebazanyo abasomesa bange abagara nebazanyo bazadde bange wamu nebazibazi bananga bambereddewo okutuuka ku buwanguzi mwebale nnyo mwebaire ddala za mukama sodo ngumbisa mulitiko lejino kumali myaka omusanvu gye mazeewo ni musanyu funyo kwanga naye sebigezo byange era nebaza kunanti staff ya light college nebadimini bonna tundabawe omukisa mbadde ndi musinya 6 light 1 nafunye points 16 mbadde nkola meg Nebaza nyo katonda basadde bange director ne somero abasomesa bafe batubereddewo nnyo mukwano gyange bonna bonna mbebaza. Baba tandisi n'abakulembeze b'amasomero gano balaze essanyu olw'abayizi bano okukola obulungi. Olw'abaana b'essomero lino somero lyange okukola obulungi. Naye abazadde muleete abaana. Abaana bakola bulungi era bakola bulungi ddala. Muleete abaana temumuwankawanka kunoonya walala. Abaffe babadde n'emigugu ebiri gye balina okutuula mu kiseera kye kimu. Obutafaananako ba candidate aba senior 6 awalala bano babaddeko ne vocational courses ate nga baazituula mu kiseera kye kimu. Twebaza abasomesa, twebaza abazadde ne support yonna etuweereddwa era tubasaba beeyongeremu amaanyi. Mu kiseera kino nsooka okwebaza Katonda olw'okusobozesa okuyita obulungi. Okukola performance esasinze okuba ennungi ennyo ng'omuyizi eyasinze okukola obulungi yafunye points 19 n'omuwala n'afuna points 18. Lubega Sadat ne Shamim Najingo be babaddeyo ku Radio TV amasukkulumu.